lya leero nsanyuse okuba nammwe. Nze Hajati Nabitaka Fatuma Ndisaba, omubaka wa President mu district ya Mukono. Mpozi mbayozaayoza okumalako ettundutundu ly'omwaka eddene sofa olwaleero ennaku z'omwezi 31 nga n'essaawa 6 zisusse. Tubuzaayo ndowooza essaawa nga 6 bwe zitaba nga 5 n'ekitundu okumalako omwaka guno. Twebaza Katonda wajatujje, tumwebaza ebirungi byatukoledde mu mwaka guno, tumwebaza olw'obulamu bwatuwadde, abaana batuwadde, ebitibwa byatuwadde, obugabirizi bwonna okusingira ddala omukka bwakyatuwa. Era tumusaba nti ne mu mwaka obuulyawo gwe tugenda okuyingira ogwa 2026 tumusaba ayongere tutugabirira obugabirizi obulungi, atuwe emirembe, atuwe eggwanga lyaffe nga lirimu eddembe, atuwe abaana abalungi, atuwe ensimbi ennungi. Ne mu byonna tumusaba okututeerawo embeera ey'okwekulaakulanya, buli muntu mu maka ge abeere ng'alina ekyokukola, buli muntu abeere nga si dependant eri munne, tusobole okuba n'eggwanga eryesiimisa. Mpozi nga akulira ebyokwerinda mu Mukono district mbategeeza nti ffe nga security committee twapulaninga era twabaplaningira bulungi nti tugenda bakuuma n'ebintu byammwe okuyita mu festive season. Wabula ekyenjawulo ekiri mu mwaka guno nti tulina festive season ate era tulina ne political season, nti nga tuli mu festive season gye tumaliriza olunaku olw'enkya ate era tulina ebikujjuko ebyokulonda. N'olwekyo tubasaba tujaguze bulungi okuyingira mu mwaka. Ffe eddiini yaffe ey'Obusiraamu etugamba nti teweevuma mwaka mukadde kubanga ne gw'oyingiramu tumanyi bwe gufaanana. Wabula nammwe era mbagamba nti mukyewole omwaka tugwebaze bwebaza, ebirungi Allah byatuwadde tubyebaze, naye ate tusabe atukolere enteekateeka esinga obulungi mu mwaka gwe tugenda otandika ogwa 2026 n'emyaka emirala mingi mu maaso. Mbasaba nti bwe tuba tujaganye n'obwegendereza. Bwe tuba nga tufuluma tudduka emisinde, mbasaba tetwokya bipiira wali waya z'amasannyalaze, tetuleka abaana baffe mu mayumba. Abaana bano tutera baleka mu mayumba ne tugenda okujaganya, ogenda okudda ng'ate kando eyokyezza enju yonna, abaana 6, abaana 5, 3, 1 ne tubasanga nga tukaaba ng'omuntu hangover egeza omugwako ng'ate n'omwana afuuse bisirinza. Mbasaba tuleme kubeera mu mbeera eyo. Bw'oba ofulumye wabweru fuluma n'abaana bo, oba bw'oba tofulumye gamba abaana bo nti omwaka bwe guggwako twebaza Mukama okumalako omwaka. Naye waliwo ate abagumalirako mu makanisa, mu night prayers, overnights, n'amakanisa amalala wabeerawo essangaalo mu Bakatuliki, mu Bakristaayo nabo babeera n'okusaba okukesa omwaka. Mwenna mbasaba nga bwe mugenze mubeere mu makanisa paka obudde bumala kulaba. Bwe zitaweera ssaawa 11:00 bakwano temuvaayo mu masinzizo. Olw'olumu ngamba 11:00 naye ate bubeera ng'obukyakutte kubanga tuli mu sizoni ya nkuba, tulina kalenge. N'olwekyo nkuga tolina tteeka ly'oba omenye ogenda okusinza. Naye nkusaba bw'oba ogenza okusinza olw'ebyokwerinda, olw'abantu ababi be tulina mu areas zaffe abakuba obutayimbwa, abalowooza nti omuntu bw'aba avudde mu ssinzizo abeera ne ssente, abateega abantu okubakolako ebyambyone. Mbasaba naffe tubeetegekere. Bwe tuba tutambudde nga tubeera mu kitundu kimu, ffenna tuyigende mu group era tuveeyo mu group. Bwe kiba tekisoboka beera mu kyaki obudde bukye, tolina tteeka ly'omenya, ojja kutambula mpolampola odde awaka okole emirimu gyo naye ng'obulamu bwo bwe businga obukulu. Ntera okubagamba nti obulamu bw'obuntu kya bbeeyi. Nakati nga tumalako omwaka obulamu bwo busigala nga kya bbeeyi era kyekyobugagga ky'osinga okuba nakyo. Naye ng'erakulirwa ebyokwerinda mbakakasa nti weetuli. Abagenda okukuba fireworks mulina okuba nga mulina olukusa okuva ewa DPC nga mwatambuza amabaluwa gammwe ne gayita mu protocols eza Uganda Police ne mujja ewa DPC mu bitundu. Wano tulina divisions 2 church ezizona ezaagala okuba fireworks n'amaka abalina parties ez'enjawulo. DPC alina okuba nga yakuwadde olukusa. Bw'aba teyalukuwadde bwe banakwata mukwano tegeka ekyokwennyonnyolako. Abanaggalama nammwe DPC wa Naggalama division alina okuba nga alina olukusa lwakoze eki lwabawadde. RDC tagenda gaba lukusa, DSO tagenda lugaba, naye DPC Mukono ne DPC Naggalama be balina right okuwa permission okuba fireworks wano mu Mukono. Bwe nva ku ekyo mbakubiriza nti abavuga emmotoka ze mubikkula exhaust ne zigenda nga zireekaanira abantu kubanga muyingira omwaka, kiyinza obutaba kikolwa kirungi era poliisi eyinza obutakuyisa bulungi kubanga olemesa abantu okuwulira ebifo ebweru. N'olwekyo mbasaba twegendereze
insecurity eyinza okubaawo ng'olowooza nti fireworks yavuga ng'ate neiba bali mu kukuba masasi nga bamubba. Yensonga lwaki twagala okumanya baani be tugenda okukuuma nga bajaguza ne fireworks. Churches ezigenda okusula ebweru already ziri known. Abalala era mujja kusinziza mu makanisa gammwe nga bulijjo bwe musinza. Naye nga tugenda mu political year ne political season, bwe tumala okucelebratinga new year, mbashawaringa in a political season gye tugendamu nga ffe wane Mukono tulina omukisa nti nga mwakacelebratinga new year egenda okukyenkya ku Lwokutaano tucelebratinga the visit of our president Flag Bearer His Excellency Yoweri Kaguta Museveni wano mu Mukono ku kisaawe Naggalama. Mbasaba n'obuwombeefu mujje naye tumwanirize atubuulire tulabe manifesto ya NRM party bweri, tulabe lwaki tuprotectinga the gains, tulabe ensonga lwaki tugenda na kino mu maaso. Because slogan yaffe nga NRM party gamba we are protecting the gains. Gains ki? Amazzi ge tu-extendinze, amasanyalaze ge tu-extendinze, amasomero ge tulina. Ffe tulina sub-counties 18 naye tulina yemu yokka etalina seed school ate ng'eri mu plan egenda funa seed school. Amakubo ge tukoze under the Greater Kampala Ministry, amakubo ge tukoze under district local government, amakubo agakoleddwa under Mukono municipality, enguudo enzirugavu ze tulaba. Kolas kati ava Empata, Ntenje, Lubuule, Kolas ava wano Nasuuti okutambula paka Ntaawo, Nakabago, Bajjo, Kolas ava ku UCU okutambula okwetoola paka Ntaawo ku stage. Ebyo byonna bye tufunye byonna tuli ku percentages eza waggulu. Tuzimbye classes ezisoba mu 10 in a financial year. Those are the gains ze twogerako. PDM amaka emitwalo 3,13,227 gafunye akakadde under PDM program. Tugabye sente z'emyuga, tugabye sente za YLP, tugabye sente za SECO, tugabye ez'abakadde over 85 years kati twasiza ne once ku 65 years. Those are the gains we twogerako. Tulina factories ezisoba mu 35 mu Namanvi, tulina factories ezisoba mu 8 mu Mbalala Industrial Park. Abaana baffe bakola. Kiki tulina okukola? Discussing the wage bill. Ate nebaza His Excellency the President we yabadde Luweero. He accepted. Tulina okuteekawo wage bill. Abaana baffe abasoba mu mitwalo n'emitwalo bakola mu factories zino babeereko ssente ze balina okutandikirako. Kati kiki olina okukola? Kwe kumanya omubaka gw'ogenda okulonda. Omubaka gw'ogenda okulonda bw'atuuka mu parliament agenda kudiscussinga ki. Wage bill is a crucial issue kubanga tukoya abaana baffe okubeera nga baba exploitinga nga babawa ssente entono. So nze ndi very happy ate mbayita nga chief mobilizer wa president mujje tuwulire Saabalwanyi, taata w'abaana, omuntu ayagaliza abantu okugaggawala, omuntu alina byayogerako ng'asonga ng'alaga waayise ng'alinga kkovu. Tuve ku baana bagamba we are protesting. Protesting what? Protesting already wa AIDS betuwa abantu eddagala. So kindly mujje tubeerewo tumuwulirize ate era mbasibirira entanda nti akalulu ko kakola ng'okatadde mu box. Tugenda kulonda ng'ennaku z'omwezi 15 January. Tuleme kubeerawo nga tuwagira buwagizi wabula nga tetusuula kalulu. Tugenda kuteeka akalulu mu box ng'ennaku z'omwezi 15 January. Mbayita mwena Bannayuganda, mbakubiriza Bannamukono tuveeyo leero tuve ku 25% gye twagaba mu kisanja ekiwedde olwaleero turaising the bar at 65%. Tulabe nga naffe tubanja president nga ddala tulina kye tusongako era nga tulaga ensonga lwaki tubanja. N'olw'ensonga eyo sigadde ndi Hajjati Nabitaka Fatuma Ndisaba omubaka wa president wa district ya Mukono. Mwena mubeeyo.